abakozi ba City Council abayonje ngudo n'okugogola emyala bakedde kweyiwa ku City Hall wano mu Kampala ekitebe ekikulu ekya KCCA nga baagala nankulu wa KCCA Dorothy Kisaka gy'abannyonnyole lwaki yabajjako ttenda yaabwe ebakkiriza okukola n'agiwa abamanyiddwa nga ba Seven Hills. Mukafubaka takiriziddwamu ba mawulire. Lord Mayor Elias Lukwaga kakeddemu ne Minister wa Kampala Minsa Kabanda. Speaker wa KCCA Zahara Luirika n'abakulu abalala mu KCCA. Nga beegeyamu ku nsonga eno era ne Dorothy Kisaka abadde asuubirwamu. Wabula ekikanze bano Lord Mayor kwe kubategeeza nga bw'ataliiwo era nga bwali ku mirimu emirala. Lord Mayor agamba nti eky'okugaba ttenda eri ba Seven Hills ye tabimanyiiko. Wabula n'ategeeza nti bagenda kulwana masajja okulaba ng'abantu bano ttenda ebaddizibwa bunnambiro. Basigaze emirimu kubakye balina okusooka ku bizibu byabwe ebirala byonna. Ebizibu ebirala nga ssente za NSSF n'omusaala ogumaze emyezi esatu babikwateko oluvannyuma. Nze byansanga bweru era nali ku masimu ne ttiimu yonna. Oganti tubeeko kye tukola nali Abidjan mu lukiiko oenga lwa weeyonje tuli n'abagabirizi b'obuyambi aba Bill and Melinda Gates nga twongera kusaka nsimbi okuva mu bagabirizi b'obuyambi bongera okuteeka ssente mu weeyonje aba Bill and Melinda Gates nga gwe mulimu gwe tuliko naye ate nga tuli eri tusaka tulwanaga n'ensimbi zijje zigende mu mmwe ate tugenda okuwulira eno be tusakira ate bakubibwa zeewo nti ezo ttenda ziyimirire. Minista wa Kampala Minsa Kabanda tutegezeza nti ensonga babadde bagenda kujimala olwaleero wabula obutabaawo bwa nankulu w'ekibuga kyekibalemeseza kyokka. Ate nga bakkiriza mu mateeka nti olina okukola kompleti myaka mu myezi nnaku kumi ezisooka. So kyetulowooza nti baakikoze era ebbala tuzirina ate ne bajja ne balagala okulaga obutali bumativu bwabwe mu kintu ekikoleddwa naye tukikutte bulungi era nebaza bonna bekikwatako okulaba nti tukikutte bulungi. Tube tugenda kimaliza olwaleero naye lwakuba nti nankulu w'ekibuga tabaddeewo omudipyuti we ali mu liivu ate ne babeera nga babaddeko mu paalamenti emisana. Ekisaliddwawo kiri nti nga musanvu omwezi ogutandise olwaleero kansa egenda kutuula era ku olwo lw'ekisalibwawo mu butongole wabula Kabanda ayongeddeko nti abakozi bano basuubire kudda ku mirimu kuba kirine mu mateeka. Nti bajja kusigaza emirimu gyabwe kubanga polisi ebakkiriza okusigalawo ekyokulya abantu be baawole tebalina kapasite sobola kubanga ekola ekintu ekyo kubanga abantu balina era basuubira kujja mu bano babakozesa eno. Buli kigambo n'abantu banoonyani ani mukulembeze kitwasa tusobodde okulaba. Nalubwama Rose Kigozi n'antebe wa Public Health mu KCCA agamba nti nankulu wa Kampala abeebalamye olwaleero wabula n'akakata nti bagenda kulwana kufiirawo kuba ekintu kino kirimu n'okulwanirira abakyala babeezaawo amaka gaabwe ssaako ne bannamwandu abatasobola kweyimiriza awo awatali mirimu gino. Bw'abanga Kampala waffe ffenna tulina okulwana okulaba nga n'abantu bano basigaza omulimu kubanga emirimu egyo girimu nnyo ba single mothers zaawe singa n'okusimbisira nti ba single mothers bano nga yalabirira abaana eka yabagulira ekyokulya yabasomesa omusindika kati omugoba ku mulimu abantu bisatu oba bitaano n'okuddawa buno oyagala alagewa. Olukiiko olufaanagana n'olwo olubaddewo olwaleero olusuubirwa okutuula nga bali wamu ne nankulu w'ekibuga Kampala kisobozese bakansala banaatuula nga musanvu okuteesa ku bintu nga birambulukufu bulungi n'okusalawo nga bakakafu mu nsonga eno. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.